It is the final channel B in the know. Bobby Wine. Aerese kumanyi gaba zungo muya ambako munomination. Waloka video kanakatambula kedo zizandi no katinga goa people power. Iyeteke koru nako orencha okujaga nyamu. Sigambi okuwele kira okujaga nyaku. Okuwele kira bamu wade. Bobby Wine bamu wade. Obaba presidential candidate suwa naba wadaba ntukumi voka. Na yate jana somera manifesto tetumanyi yo. Tanatubu ulida yo. E manifesto gena kubeda kwe dikota za noob. Wajio kusomera awo. Ndowoza we munabera kuba simanyi hotel ye inza kuwa Bobby Wine nti banaye jangu wano na ye awe wagendo kubera abazungu bano kamba kuwe. Hello, my name's Kira. Hi, my name's Ken. Hello, fellow Ugandans. I'm here to remind you on 3rd November, Tuesday, is a nomination day for Bobby Wine, so be there in big numbers to support him. Because he is going to be a good president. Thank you for listening to me. Uganda! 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 People power. Eh, kati walo ne pulani eno polisi jawade Bobby Wine. Era Bobby Wine agambye nti agenda goberera ogenda okwewandiisa mu mirembe nga talina amuwerekeddeko n'asaba poliisi nti nno nga NRM wekibadde nti yo eyisiza ebikujjuko nga emaze okuwandiisa kandidate waayo President Museveni ne batabaawo kizibu kyonna n'ababa banayimirira ku kkubo okumuwubirako kajjambo asabye poliisi emuyambe ereme bakuba mutiya gaasi ajja goberera amateeka gonna. Na yenga asabya abantu okuyimirira ku makubo ako kuliko kuspia kuspia map yiyo jesomerawo ku final channel kitadde wao yebaluwa ya polisi nga eraga Bobby Wine lunaku lwancha lwagenda okuba nominated wabula waliwo maulira agatambula nti lunaku olwencha ngoli wano Uganda togenda kuba na internet genda kujibwako. Echo si kipya wane Uganda okujjako internet kubanga nga bulijjo bwe tutuuka mu time y'okulonda ddala ku lunaku lw'okulonda internet evaako okujjako ng'olina engeri gy'osobola connectingamu ne VPN oba naki naye oyinza obutasobola kufuna internet ejja kubejjiddwako ne live coverage ku TV esobola obutabaako simanyi oba Bobby Wine alina amasanyalaze mangi oba bamutidde buti oba ki naye nga kyekyo ge mawulire agatambula agalaga nti nno internet yonako rwencha tegenda kubako so gwe nali ku final channel ngoli Uganda ebintu bino wandibira byerero ebirabirero ebyencho jabiraba oluddako ngaluwedde mbu anyway kanchireke echo naye nga omwogezi wa noop jo senyonyi akambalwe ngambo zibafunye ngabbo okuva mu sources zaabwe ndi security encha ejjako online teyagala live coverage. Emboko yeba akunyoka enyoke bulungi mu kimugunyu nga bakube ensite kulaba naye what is the difference between emboko yensinge kulaba nemboko nga ensite kulaba nze ndowoze eruma kyekimu kubeera wano kale ensi emanya nekukabirako naye nandisabye abantu ndino muyimirira ku kkubo mulabe bulabi temukola procession woko ya procession emboko ebejja kulya. Kuba mateka gasenyigo omugambo tegajikiriza imirira mukaduka kokolera imirira ku stage ya boda kokolera oba mu taxi kokolera olabe Bobby Wine wabakuyiseko mu bire kajambo kijja kuba kibale ekyo nenga onaku lwancha Bobby Wine lwawandisibwa. Okay, ka video kako. Yes, tukomeona tera. It is the final channel Zanula alongside SPV Graphics. Mwana temwera bira wano wetutandikira wetutegera. Netukuwa mauli deko na politics, entertainment, post, tuwala tukendebio. Nabio, anyways, it's the final channel. D-A, the final channel. Ila anga wache uli ya the final. Togela kusanga yondala yona. And guys, don't forget our project. Washitake ila. Happy Faces Give a Smile project mu December mwa. Na chono wache osobode. Eno channel ya fe, anga wache uli ya the final channel. Tuino jizimba, tulimtuwalu muenda. Guno mwaka tuino kweze mitwalo 10 na je
Nalo achiteke dekwila mkame ngare za man. Yes, the final channel, them call me Henry Val Fresh and Fresh, that I'm Italian now. Straight out of California, wanuwe nsinzi lila nange, nembone wala lao nao nao. My brother, big up, zanero mwana, chaka vichokola. Channel tukena kujongira yo, chiteke. Nzira mo kujukiza anti Happy Faces Give a Smile Project, chagenda maso, tu sporting abantu betugendo kuyamba. Chaita give back, ya final channel. Nga tuli wansi wa NGO jibaita Kawechpa. So, Happy Faces Give a Smile Project mwegendo kubange yita. December angalumu, oja kubota ndikolaba video zetu sowodo kukola kubatu genda tandika ale November. So, nja kusabanti, toso kalaba video lioko uwelezobu yambi. Ale November, oba late November, last week of November, tugendo tandika kukola video zezo. So, starting December 1st, tuja kubatu teka yo video zezo kufaino channel. Olabeche tusowodo kukola. Mwa faino chano bwafe tujja kuba tu desire ko ku bantu ekyo nanga no nchikola lwa kubebaza kumpagira kuwagira faino chano omwaka guno neguli because myaka ebiri bwe tuba tugenda weze emitwalo 10 abakoze ku YouTube bachimanyi emitwalo 10 tejiwezeka era mbebaza banayo kunja galamu akensuso ne mugamba da faino chano ye yafe mbebaza nyo so nange mukwebaza tugenda kola give back charity campaign ya Christmas tutaba bakadabo of course tebali ku internet na ye mwa bana babwe baganda bamwe tomanya na abafe bonna nyambo mukado munemberanga kuyambide mweyo nawe mpola mpola nga nafe anyway I have to sign out now it is the final channel B in the no I'm out. Do that.